Widi man, give away we see a gamagere man, ganja man. Bwoba mu bakazi bonna balabye mu bidula ne gye babeera yonna teri yali amutegudde ku mukazi we wa waka nga pasita olwafuna sente bijunjuru ne bikutegula muwe credit. Ne musonga za pastors zinga tuzitamuza nga kisiyaga kitabuse okusinga kiri nnyo mu bantu be bagamba abo abalokole katuyogere bwe kitu abo ekisiyaga faba ki promoting first of all tu promoting nnyo waka wabantu ababi ati abatia bwetu manyanti musiyaza akubye oluyimba tetumubulira kitufu nti oli musiyaza singa tubola abasiyaze singa tubola ekibi ani yandiche yagalide manyia abasiyaza nti baba manyi bayinze okubo asa kayima ahisi muyimbi ati kubulira uibali na abalala abasiyaze bakeko baliwo abasiyaza abalala bani abasiyaza abalala bani bajuli mutesasira abasiyaza abalala bani ba comedian waliwo kerekere nabalala banji abamba ensi yamanya abantu bano byebekoza ne direction je bagenda munesigalange bawagirira mu mbere eyo ne kibayamba ku promoting ekibi kyabwe singa tutunulira omuntu mu society nti akola byetutaagala lwaki tumuwa values gwegenda ku internet osinga abasiyaza likes obasinga following katyanya abawa amanyi fa mukuba wa amanyi mu kibichi abo che kibalo woze santi che bayinokola singa tubachawa tubalage ekibintu kibi dalo musiya zinano nya wayitanga buli omwamuga oyo musiya zitonsemberera anadda mukuyitawa oshigedde ekisiya ga fefe nyinyi abayino ku kirwanisa kuba bikolebwa mayumba gafe mu community jetuli na ya abantu ababa webetu yefe abye boda abye akasimu lwachi mu mocha na bipira asiya zo mwana no muleka Oyamba ko kutwala abantu ebweru. Waliwo ekyogera nga bagamba mu abantu amusibe balimu. Baba noonyamba plus mayi bazibakola bati ensezi mu kubanti zibyaga. Busiru bunaganya butagala kola. Golooza abali ebweru bonna bonna basiyaze. Bonna tebali na mpapula. Kitegeera. Naye abaagala okwefuula abakyala bamuwase. Anti abana Uganda bafe bonna baba bakyala. Bamuwase. Bamulye bina. Hati kyenkubuulira. Bulya lya bwongo lyeri kufuula omusiyazi. Bwongo bunafu bw'okulowooza nga kaberege naye ate n'embizi naye emanya nti ono omwa eno nsajja eno nkazi wali olaika embizi erinyira ensajja ati kyenkubuulira naye omuntu w'atuukira okuyiika windo omutwe kubeera empute alowooze nti eno Katonda gye yatonda okufulumya obukyafu ye gy'alina okweyagalira ati kyenkugambye omusiyazi yenna gwe tolowooza nti banoonya mpapula bufunda bwa bwongo na bwongo bunafu bwe bubasumbuwa scientifically bw'ogenda n'onoonyereza mu science ddala ekyenda kyemabega kikola mulimu ki Katonda musiru Katonda musiru yandi kutonza ne feelings nga toyinawoozisa ate ogenda n'obitunuulira nga kiyina n'abaana gekizadde ne ku baana gwe yalowooza ne ku geemu gwe omwana n'omugamba nti owaaye nkajagala kugendako mpaku mazi naabeko n'agakuwa kati bw'obeera ne musiyazi munno omusapu akuwaaki ogambye nti yalowooza ku geemu ga yalowooza ku muwe omuga abaana ge batuyira wano ku fomu fi kati ongamba otya nti osobola okugenda ku musajja munno akale bw'otuuka okwagala ogw'emu ga ageemu ga omusajja munno akuwaaki ayo bbanga alimu embiro Ani je kubulira abantu bano tubagambe tubalage kyabwe kye bali mundi kiswaza bwe bajjo kuyiga okigende bulungi ne bali abo beyagalira mu kibifa baba wa amanyi gwe mutunulire bwe omulaba kukubonga musajja musiyazige omulage era omuntu ogambe n'abalala oyo eno gye tusabira agwe mugaye bamuwakazambe Ojitegede dina bana jetu kama mukwano je batuwere ebyalo yali mukazambi osigede ekyalo kimabole babalago kuunya kwabwe osigede bali baba bati okogera ku bintu nga bino kati ti Uganda bayinza okukyokogera ku bintu bino walosimanya abantu obuyambi bayinza okwedi mabikine ebirala gwe nkula obumbu okyogeza toyinza kubamu nako nogama ate kisiyaga kyazikirizo mulembe mulamba ndi proud Bible ekyogerako Kulani ekyogerako ebitabo byonna. Nze ndi proud n'omukisaga Katonda gwampaddeeka. Katonda yatuyimusizza yatujje buli muwamu wonna tebakulimba nti bw'omala okuyimuka n'oyingira ebisiyago ojja kubeera w'amaanyi. Tunuulira ababiyingidde baliriddawa. Kerekere
Yari wanunga akuba comedy kati akola yeah. Chiwaliola byone sikiti yene mwetambula agoberera kakundi kaba Siyazi banne tunulira juli mutesasira abantu abagenda kwejjusa obulamu bwabwe gonna ense genda kuchawe ja kuchawa abana bo kati tunulira abana ba juli mutesasira tetugaina nyumbana neka mba weko that kuru abana abo bayimba wano be batwala na African Got Talent. Ne wali oli dekoro yimbalo abulutambula. Asegede katolabye ekikoli mone ekibi. Ekibi kya mama kisobola okuzikiriza abaana. Abaana bajuli mutesasira balina talent nete wali we bajiguza. Botunulira endorsement sezama ntabya yagala kola nabo. Lwaki? Olwekibi kibi ekisikira okuva ku mama waabwe. Tunulira omwana omuto Felista wano. Mwana munaku naye akulaga akube nyimba ze. Ne, tunulira Fresh Kid. Tunulira Baby Gloria. Ensebe endosinga ebagala olw'okuba nti bali mu kitangaalo. Buli lw'oli yingirira ebisiyaga biriko sapaka ku mwana asembayo mu famire ye. Omulembe omulamba. Ndio byongedde okutabuka. Kandi nkubuulira ndo tunatera okuzikirira nete tujja kukkiriza. Waliwo ne jokese yabadde ku polisi ekira ng'omuyimbi omu ekizodasi. Ngaluwo omwana gwe bakute ne bamusiba. Yagamba omwana yamulyako sente ze. Omwana we yavuddeyo n'abyasa n'agamba ye. Tunulira ekizodasi. N'agamba ekinsibya si kya sente. Ensonga yali yakuyita mabega. Sina bujulizi kwa ekizodasi oba musiyazi. Na ye example zonna n'ebigo byaliko. Ndabira ddala nka Katonda amubonereza lwekyo. Amaanyi ge yali alina nnyimba ze yali ayimba n'olwalero wali. Ogwo omulembe Katonda agenda gusaazizaawo ddala nga bw'obuuza omwana wange nti ekisodaaso mumanyi nga tamumanyi. Ky'ova ba abayimbi abamu ennyimba zaabwe ziyitinga wa? Lwe wagwanga. Naye nga bw'omubuuzaako wano nti gundi mumumanyi. Nga tebamutegeera. Nga si ba celebrity wano tebalinaawo kitiibwa tewalinaawo abaagala tewaliwo abalabanga b'amaanyi. Nenga bwe bagenda ebweru basita. Ebisibyo okutabuka. Naye waliwo abantu abamu abatategeerekeka. Bagamba abantu baboola abantu omuntu ayinza tegeera ku kyowa ekisiyaga nti ono ha. Ebyo beekoza. Ekisooka bo baziyita nti feeling kyenzikiririzaamu. Nti feeling zisobola okubeera feeling ekibi. Omuzimu ze feeling ezimuone ekintu ekyo ddala. Feeling landi baga hafe twazaliwa beti feeling naffe tuzeesanzeemu. Buli muntu yenna akemebwa. Era alumbibwa omuzimu. Omuzimu ze feeling embi mu muki mu muntu. Yeah. Ostegedde. Na yeffe tuyiga bwe bazi ku controlling nga tukozesa obwongo. Twandibadde tulwana bulwanyi. Naye olw'okuba tulina sense of humor n'obwongo tugamba katuteese. Lwaki tetukozesa feeling eri ngamba tetutegeeraganye twekuba engumi. Kuba ekisiyaga nakyo kibinga bw'olaba ebirala bwe bikola ki bwe bimenyebwa. Nti nsobola okusalawo olw'okuba siina sente nyingirira ekyobubbi. Okitegedde bulungi? Naye olw'okuba nkimanyi nti mu bubbi kibi nsalawo genda okukola. Kuba bw'ogamba nti ekisiyaga feeling ntuufu omuntu ddembe lye nange abbye nassa omuntu kubanga eyo feeling eze mu nze nange eddembe lyange. Lwaki ekibi kituuka ati that moment category okubeera eddembe ly'omuntu. Kubanga kibi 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 feeling gye zikusindika wavaayo kazambi. Ofunirayo otya essanyu. Lwaki tezikusindika ku musajja ku mukazi munno. Muzaala abaana. Gwe tulaba nti ekintu kino kinkozesa bubi okunsindika mu bubbi okunsindika mu butemu. Lwaki sikusindika ku musajja munno nti wava kazambi gwe gy'oba olaba essanyu. Fa basajja abalina muno obukodyo tugambye waayo kangweko ne kugundi. Kati mwe mukola mutya mu mbeera eyo. Ati kubuulira kati abaana mubajjeewo tubuulirire basajja bannaffe. Fa baana basomesa abakugu mu by'omukwano. Munnange kamusanyuseemu ne mukusitayire. Kati mwe abasiyazi mukola mutya. Ali kubuulira. Bayita ku bakuli. Abakazi kati kagwa chenema experience oka mmuko makusirimu yeka bakazi mbatwale mbakebeze birwadde byonna bozura munno ngataye ukanana nawe mwe yagale ne bible yachogera.
Fejitu kuina bakaze bakuli omusiya zokorotya. Abantu katubalage nti muli akazambi. Kati feeling era fenaze zitusindikiriza nolabanga munnaki gwana. Kati nawe feeling bwe zijjanga nawe okola kiri eri. Banange bantu mwe muli batole tole muli babi nyote muina magezi mugenda kuzikirira. Toyina boyinza kunga mantyo ino obwongo mutsiyazi mulaba ali emputa ali ngembizi toyinza kunga mati gwe wabaka zambi feeling je zikusindi ko kufune sanyu okimanye ndi abasiyazi bajja kutuuka olunaku lumu omulabe ngali daddala kazambi yenyini mutoya gaje feeling dembe lyange tene dembe lyo kulya kazambi kubange je inje chenja galo kulya Okitegedde bulungi. Okay. Nga tugenda kuba nga tumuzika mukulu Calvin. Kino kyo kitukolero weeyoko okubuulirira ku eri abaana especially abajja mu mbeera eyetutumu. Tulaba abaana ba TikTokers bajje tuna libasinza amaanyi. Badansa katugende ku kale mu bayimbi. Tuna muyimbi munnaffe wadde fawamu tetuyimba. Yava mu ghetto najja alien skin. Embeera bikanga. Baga mamala galinga gamusinziza amanyi toyo kubulirira eri abavubuka bakuru so a problem eri ku nsonga ya land skin alien skin eri emu butategeera industry eno tajitegeera ngate mwali anti tajitegeera osoka nomanya abaze mu mbeera genzize mbamaliriza batya mukwano twalinako ku record era butida eha baka abasajja banyuma twalinako ku rusuku lwa cement ya ositegedde Kati bwobolo wazano, tuwainako gididi, hata ino yote tuwa muanyo platform, na hata na hii yaliko. Nilusu kula semi. Yaliko. Kati so, buotabe ila ambo mu industry eno, no igira kubakuru, towi narugendo. Bwobolo waze chokubo rujimba ni rumalako uiche, chechitufu cho inokura, wadu wane zitajia kutuka mluna kwa. Adi ya gamba, kauru teba inacheba mugamba. Woyasabi lidangu kutuka, kati ya itaona da. Amalala gakulembere chigo. Industry eno tebajikwata bwebatyo. Olaba buli omwaka wero mkaminga mangu manyanti nokugwako. Ekikula mangu kikola ki? Kifa mangu. Ekikula mangu kifa mangu. Ize kamu ize go. Toba na nsonga yonna lwacho imirirawo. Kubanga bw'otunuulira oluyimbo lwakuleta alien skin. Tonawuza na miezi 3 ku platform teruchi aliwo. Embozi yetambuze nkola city ya denja. Abantu baluvako da city ya denjo ziimbanga history nenga tonaweza miezi meka. Miezi 3. Hati every week ya ata. Toyeza ani kubuli ya kati ata ziruwa. Ataka pia. Waloke ya kata kanuke njini ilaka ugira kumbira jibamu kuteko. Yeye njini ye kubie chigonze nkubuli da. Wano ino kubira ambo. Fena tulibat ghetto youth. Nesi cha tukurembeza. Ata ilate li ya kugama njo ina kubira ghetto youth. Mubuse achievement mubulamu. Soto yinza ku eyo modi jota ambuza. Babobi waini bajigeza akoda ya bali ma. Babebe kuru bajigeza akoda. Nibajie yambula ngata inajie batu. Wabine vyo kuru wana gana. Vyo kubera mugeto kubi ya kago makaru vendera. Na yoro za bali. Wabu wabakuze miaka. Tunujie miaka ino bikoleda miaka. Nenda bali tebakuze miaka. Na ye wane fashion tesobola kutambuzibwa. Simple tutunulide. Olaba. Ka olaba abayimbi abamanyi abakubye ku nyimba atuka na asirika na egwe zize zitamala ko wiki nse bayi na tageti yakanzi kubezeve mbenga na chemba nkuze kivemo olino jja kumusanga alinga lokijaya ndi encha ngalinga kirevaje ngabyega tabiko atagana nti chenkugamba biba kulibyo so mureme kulwana kuduka speed kwetu ala mu depression kole ebintu ku pesi yabyo mukasera kabyo osobola kubeera onenja ekikula amangu kifa mangu biwandiko zengo olisito bikolo lyapuka mingi onamalako ne industry eno entalo jja kuba na nyinjo okusinga abawagizi na lebo jabuse anti chenkubulira you need to concentrate demoso me bitabo bino amalala gakulembere ekigo ebintu munnango bikwata bwotyo nga boyagala nayo oli ku flying pan emocha Okay, so tubaddeko anewo mkulu Calvin Kayanja onakolwa alero simanyo bakadeke katukutte kubanga tulina abanafa abafulumye egwanga ne bagende Dubai okuba ekyeyo. Baddeko ne Kayo Wisdom gagamba isima obosobola todda.
Sigale yo otusabe Calvin atuyambe akukole bazita working permit empapula o sigale yo bane bakakalambo naba sigale yo dalo bakoze batya acha tuyambie ka abantu abo batwalira ku ngemiere Dubai bagenda ngamiera tebagendede mu VIP bagenda kuchwa ulira chanaku nyera chiswaza nyo ndio musajja akero kubira government yakadingi dingabwe ekozo burundi yaja ichuli ne Uganda airline teyaji wagide kugenda Dubai ati alabi katakanya nayo nalaba yemu kubaso kujiku wano kayibo yafunira ebizi mu Uganda airline yavayo ichuli na agambo yagenzereti olwamalalage nafe tumubuza gwakero kutula ganti government ya Uganda ekoze ebirungi bingi lwaki tewawagide Uganda airline aize baba mtu tebayagadde muyisa wala ngagwe ngo muntu gwe batatute mu mieranga mugugu obako no option ndi kampite wano okusinzira ku brand yange nza kulira ba blogger bonna tuina okutumbula ensi yaffe katukoze sa Uganda airline yachikozeko bajaganyanga bagena mbade mayi bayi kubulira gwe boboga manje oli president wa ba blogger bonna ngogenda ne Dubai no wana NRM nga government kwe yakuwa offices ne internet mutumbula bintu bya Uganda lwacho gende Dubai yisi mate yakozeseza Uganda airline bayishide walaba ati chenkugamba kati one okole ebintu nawe nga tobirina musubi otembeta nokutulaga Uganda airline nga bweri enunji nenga nawe tosobola kujiyitiramu echo chimu yisima bwove Dubai nodda wano noddamu okulaga government eno nga bweyambye abantu nga bwekoze ebirungi bingi ojja kubaako echi kyamu teriyo muntu ali nyanyonyi n'agenda bweru n'amalayo nnaku ssatu n'asigaze zubi mu government za Africa oyise ku ngudo zimwasanjale zinyirire zunya n'akawoowo ngodda wano olinga ali mu bikata bya Rumonde buli agenda ebweru bwoba wamala obudde bungi mu Sweden omanyi bamala obudde bungi mu muzira okikegedde n'atafaayo nakumanya na ku differentiatinga between a good government progressing government ne tudibya obudibya okikegedde kati yisima ebbanga li wamale Sweden bwoba tewasobola kuyiga kiche twetaaga kukolera banna Uganda nga tochiyigidde Dubai ojja kuba mutumba tutu obechufu akimanya simba busimbi luseke ati kankubulire siku simba luseke ne Uganda airline yalemeddwe giyitamu nga kikinyi era kankubuuza isima wagenze bweru kuyomba n'abantu oba wagenze kuchakala twanditegedde konti na mukadde agenzeko mu vacation naye ate wagenze kutankulirayo ntalo n'ayanisikini bwoba ogenze bweru ebye Uganda byesonyi wogenze mupata ate ogenze kuyomba teyakoze olyamugambye yamugambye ngenda kujja ku TV ati kyenkugamba kati kyenkugamba nze bwe nabagambye nti bagenze kubona abona mwagambye nimba omuntu atali stressful otankula otya entalo ani yeni skini muleka ali mbula mubwa ali mulembe gwe emyaka gyakuleka emyaka gyakuyita ko yisima abana baleke bajoge mirembe jabo bakoze malala kati gwe rabe emyaka gyoli mune wojoge daba let these people bakole ebintu mu myaka gyabyo and I realize reki cha yisima kunsonge iyo ina stage yabuka kati gyabyo ee yabali yeni skini kuba kati bwalaba yeni skini ngatambula agoma mulide ko show yisima yayagala vimbe vimbe yayagala joge joge kumiaka chinana so bakulabye musenyu yisima aha yisima wetaga mu kisakati kya nabagereka ze program zo ino genda ko kati mu papo pato okole yochi byana biwala bisi tudensambi bwebiti bido ayeti babu ajira nabi okole che mbiri enkadde aba jaje ko twandi buziza ndi mwali mutya mu je chinana bikoyi byalinga bitya nawo tunula ku nsambi yagenze chiliyani bwachikwata ko bwati bagenze Dubai okubona abona ne badda na muntalo kuba omuntu agenze concentrating ngobereko mu bulamu obw'okweyagala ate otandika otya okutangula entalo ne bwolese wano twandikula byoyombagana n'abawalabu bagagga ne mulayo wadde kaloko chane Dubai akaba wa platform ndi kalo muwalabu abajeko interview nawe waita president wa babuloge Uganda yagenze eri ne yasigadde Uganda adi yasigadde Uganda bawa no ani abatololeti ngabo mufubu musajja mukuru myaka kyendo kyayogerera generation yenu ati kankubulire kino yisi mabulonda bebakole yisi teni ya mulonda buli lwala ba mutwala ko platform ngalwanu kwa nabayo kubaka tulaba nokugenda mu papo pate na mara kumugamba ndi ngenda Europe yakulimba nagamba naga kangende ke Dubai wensobolo okumpi one
aliye nisikini kakole byakola mu myaka ki myaka je isima bino byonna mulabanga amutwala ko sha mulyo bubye nnyo na mukadde yayagala ajogewa yayagala amanye bino yayagala abere n'abakazi abato yayagala abere n'abakadde kyovola babuli muntu ayinokola ebintu mu myaka je ojja kufiringa jelase kubavubuka abato nenga simple wakadi wadda Okay kale Yapu sewo namba na jimuwade.